ngabakiriza bonna bali mu kujaguza amazuukira g'omulokozi Yesu Kristo baba yinza abegatira mu kibiina kya Lutale bweyogerere kya Interact Club balumaze mulago nga bawaayo ebirabo n'okusabira abalwadde. Abayizi bano nga bava mu ssomero erisomesa Olukyaina erya Luyanzi College bweyogerere balambudde era ne basiima abakulira eddwaliro lye mulago olw'obutassa mukono mu kujjanjaba abalwadde. Engeri gye baba keyaringamu abasawo bo babeerawo. Bano okusinga bawaddeyo ebirabo ng'obutimba bw'ensiri, sabbuuni, ebyokunywa ebikamuli n'ebirala, nga kuno kwe bagasse n'essaala eri abalwadde. Naffe tubadde twetaaga tubeere ng'abeetisa omusaalaba tujje tuyambe ku bayina obwetaavu. Abajjanjabi abasangiddwa mu woodi z'abalwadde basanyukidde nnyo ekikolwa kino ne basabira abayizi Mukama baddizeewo. Tweyansisa nnyo ebirabo byaffe okuva mu Luyanzi College. Omuyima w'ekibiina kya Lutale eky'abayizi Sofia Nabaleka agamba nti kigwanidde abayizi okujjukira okubonaabona kwa Yesu nga bayamba abali mu bwetaavu. Tweyanjuleeti ku musaalaba naffe twayagadde tutambule nabo tumanye nti tuli wamu nabo ku lunaku ng'olwaleero tubazeemu essuubi. Bo abana bamulekwa n'abo batalina mwasirizi okuva e Makindye, Nsambya ne Katwe abalabirirwa ekibiina kya Revive and Salvation Ministries baweereddwa emifaliso 30 ng'omukaweefube okubunyisa okwagala kwa Kristo eri abantu. Emifaliso gino gibaweereddwa omukulembeze w'ebugwere ow'ennono Bishop John Wayabire akyaddeko mu kifo ky'abaana bano we balabirirwa okujaguza nabo amazuukira ga Yesu n'okubalaga nti wali ababaagala. Wayabire ategeezezza nti kino akikoze okwongera omukwano mu baana nabo bafune essanyu ku lunaku lw'amazuukira. Tubadde mu kusiiba, tubadde tuwonyaawonya emibiri zaffe nga tuwonaawonya ne Kristo, njagala tuleme okuddirira emabega. Yalabirira abaana bano Pastor Sarah Harriet asiimye nnyo ebirabo ebiweereddwa era n'asaba n'abantu abalala okubakwasizaako. Mu ngeri emu abasamaliya okuva e Gayaza ne Kijabijo nga beegasibwa mu kibiina kya Africa Delighters on Youth Development Association baddukidde abaana batalina mwasirizi n'ebintu eby'okukozesa mulamu obwa bulijjo nga mubaddemu sukaali. Mbeebaza okwesowolayo nonno muli ba mukisa mwe bamu ku batono ennyo abasobola okumanya nti omwana wa Africa alina obulemu naye wa mugaso mu ki mu ggwanga muno. Sister Immaculate Truth Amoyitigo ono yaddukanya ekitongole ky'abaana bano ekya St. Lillian Gayaza w'asinzidde n'asaba abazadde obutegana abaana baabwe era n'avumirira nnyo abazadde ababatulugunya. Beebazaamu naye mbasuubiza okwongera okubasabira nammwe omukama basumule mu mbeera eziba zitoweera mu bulamu bwammwe buli kye mukola kibeere kya buwanguzi mwongere okuganja eri Katonda. Abantu abalala basiimye ekitongole kya Ada olw'omutima omulungi gwe balaze eri abaana.